Atenderezwa agulumizwe o chitafe tonda ni mama na mgeleka aba wango buwangwa mwangile buwabo ndi chitangala kusindike chitangala ndi kwa gala kusindikira kwa gala ndi bumu kusindikira bumu ndi dembe kusindikira dembe katonda tu demonda munza la msa katonda tu demonda mugwe mbogo mbogo che wagula eliza la enkambwe Wakas gwakuzikira mbala msaza ko bachika na mwina abampuliza mbiti bya mwebenja uro twabaza kitafe tonda ne mama na mugere kawe pone bajaja fe mbiti bya benja unate kurakade kanu kwetulimu ako kuchisuba kwensi ya fe yo munda wepone ya bweru katonda atude munda munza ramsa katonda atude munda mugwe nga katonda etengeredde oli wa dembe okubuuza omutima go okutakanya bigambo byogenda okubera ngo uliriza kusaba bisure muguruka we yongeye no bulamu bwo bwo se okubera ngo zokusa amazimaga kutudemu ali ona okubera nga tanika ebaruwe ya kadde kano saba okole ekikowe ekyekibina kyetulimu nga oyingiza ekitangale kyeru munyindo atenga ofulumya zaabu mukama ingiza ekitangale kyeru munyindo Fumia zaabu mukamwa ingize ekitangale kyeru munyindo Fumia zaabu mukamwa ingize ekitangale kyeru munyindo Fumia zaabu mukamwa kwata ku mutima go olize nkuba y'omutima go omutima go ye yeekaali y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwamu otudde omwagalwa tewajja wano kukolera ggulu ekikola kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kubeera nga ojjukira obulongo bwo osobole okubeera nga oleeta eggulu ku nsi omwagalwa lekera okubeera nga onoonyeza Katonda wabweruwo osobole okubeera nga otegeera nti Katonda atudde mu ndayo nga tetunaakubeera nga tutandika ebbaluwa okuva eri mukama waffe amayengo ag'enjuba nsaba tukole ekikowe amanya nsaba nziremu ekibuuzo bangi kuba samize mwino okwemulugunya nti lubaale ayina kukolebwanga amaze koko kuba nokuteeka mu bwavu abagalwa eyo nzikiriza si ntuufu naye kubanga tuyina emputu y'ensonga lwaki tulinda ne bamala okubeera nga batukola ki batukuba bakujjeko obuuma naye era nga lubaale y'omu yakuwa ssente ya kuwachi kati waliwo abantu abamu nga bali ku mikisa gya bajjajjaabwe generations nga bbiri naye nga lubaale yagamba ngenda kuwa generations isatu nga zeeyagala kati bano abaddako abookusatu tebamanyi nti batambulira ku mikisa egyoli eyakola mu generations esatu oba mukitegera so ne bamuwa eddala Dene bamala ne bamujjako mukumujjako kwe kutandika okusattira ne kino kiva kubeera nga tetwebuuza biki ebibeera bijja mu bulamu bwaffe ekisooka lubaale asigala nga newankubadde oli mu mbeera nnungi asigala akuwa obubaka akuwa endooto akuwa obubonero obw'enjawulo naye gwe noziimuula buziimuuza ekyo paka wagamba nti nakuwa ssente luli nakuwa obuuma luli n'ogaana okubeera ng'okola ensonga zange kati ke kaseera onkolere mu bulumi kubanga era yabeera yatuwa lubaali yeye yatudde mu buli kintu kyonna so eno endowooza yandibanga ntuufu kubanga tuyina emputu naye obeera nga oyina obusobozi kola lubaale nga bukyali effect olunaku ennaku zino ntera okugamba ne ŋŋamba amazima nze mbagamba kino ng'omulongo waswa kubanga mpulira kiki ekiri mu nsi yange ey'omunda mpulira amayengo agavaamu nga ninganga kasigiri akavaamu amayengo ag'amaanyi n'abo abagawuliriza musobola okubeera nga munjulira okusinziira kye tuwulira olunaku olwaleero nze advisinga gwe omusamize w'obeera ng'oyina poloti bbiri ng'oyina woosula ng'oyina poloti endala gitunde ofune ekibbo olweza n'ebbombo okwate emmwanyi mwenda oteekemu ssente ezo oba miliyoni abiri oziteeke mu kibbo
okwato omulamula shegera ogusimbe okowole soka kumala kwata mwanyi mchi mwenda obakowolo bagambe bakama bange bajjajjanga batudde maanya amazadde era amalungi emizimu emizadde era emirungi amayembe amazadde era amalungi emisango emizadde era emirungi abalongo abatonda abazaale n'abawunde buno obuuma bwa nsonga zammwe naye mbuliddwa ewaka ne mu kibira ababbi bangi abafere bangi bakama bange nkozi ogwange naye kati nsaba munviirayo bwe mbeera nga musobola okubeera nga mundaga omuntu oba mmwe kennyini okubeera nga munviirayo mu kisa kyammwe kubanga kisoboka okubeera nga mujja munnoŋŋamye obuuma bwa lubaale bwammwe buubwo buteeke mu kibbo mala kwata omulamula sabirako kaaba amaziga weegayirire obagambe bakama bange wekibeera nga kikolwa nkikoze obuuma bwo buno mukama wange mbukoze eki mbutaddewo kukola nsonga zammwe kubanga tusigazza akadde katono mutandika okubeera nga mukulembeza ebintu omuwendo okusinga ebintu ebigenda okubeera nga bisanyawo ebitali bya muwendo ensi ebakola ki ebatinganya ensi ebaleetera embeera ezikubeera nga tukuubagana egenda kusaanawo ne flash emu gye tulindiridde kati tufaaki ababba amataka simanyi babba amataka simanyi batema abantu bambi mbasaasira kubanga bambi balowooza nti bagenda tibakolera generation yaabwe tebamanyi nti bali kweziika tebamanyi kubanga ffe tukiwuliriza era tumanyi bye twogerako nze singa nali siwu bye mpulira mu nda yange nga sibya ddala singa naggwamu dda amaanyi naye neebuuza abayagala okubeera nga bamalamu amaanyi kino nga lwaki nkiwulira kitegera mwesige empulira zammwe okusinga ebintu byonna mwesige emitima gyammwe okusinga ebigambo by'abalala kankubuulire woonaakola ekintu ekyo n'osalawo n'ogamba kanneebake ne wano wansi bakama bange okumala omwenda gumu ebiri esatu bajja kulaba obumalirivu bwo bajja kukuviirayo muganda wange bajja kukuviirayo tetulina kulinda kubeera nga tumala kuteekebwa ku kisenge obwe yeebadde ensobi yaffe kubanga era lubaale y'omu yatwa naye w'obeera ng'okyayina obusobozi kubanga w'obeera n'obusobozi olowooza nti obusente bwo buvudde simanyi eyo gy'oba olaze simanyi mu bukereziya mu buki nedda kereziya entuufu yeggwe lubaale atudde mu ndaayo katonda atudde mu ndaayo kati otereezezza otya ofunye otya otegedde otya ku ebyo ebirooto ebijja ebyesomba eri omutwe gwo naye kubanga abasinga tubeera ne ssente ne tugamba sesembereza sitaani tumala kugwa wansi ne twekoona ne tuyiga okubuuka mukitegera weewaawo so endowooza eyo tujejjemu kisoboka bulungi okubeera nga otaasa emmaali ye oba otaasa emikisa gy'abajjajjaabo nga okyalina emikisa giri egy'abajjajjaabo ebyemabega gy'okyatambuliramu kisoboka bulungi kitegera so endowooza etulowoozesa nti osobola kukola lubaale ng'omaze kuteekebwa wansi ng'osula wansi nga tokyalina nakyakulya nfu kiva ku bugayaavu bwaffe na butamanya naye w'obeera ng'okyali bulungi n'ozuukuka osobola okukola n'obeera nga emikisa gibadde teginnaba kuggalibwawo ani n'ozuukusa emijja kitegera weewaawo ebbaluwa okuva eri amayengo ag'enjuba egenda bweti
abagalwa nzija onakorwa rero nga amayenge genjuba abagalwa mbawa obubaka bwange nga ebitonde ebirala abagalwa obubaka buno bwenjagala okubeera nga mbawa bukutte ku mayengo abagalwa obubaka bwange olwaleero bwakubalabula mukitegeera abagalwa njagala mbategeeze nti nandirumbibwa era nga gwe gwinza okubeera nga kwe kulumbibwa okw'aba baganda bafe ab'ekizikiza bwe bagenda okubeera nga bakola mukitegeera abagalwa mukimanyi bulungi nti mbawa ekitangaala eri ensi yammwe era ne mbawa omusana n'amayengo agabayamba okusobola okubeera nga mukulaakulana mu mayengo ku ttaka lyammwe abaagalwa nkuza emyoyo gy'abaana b'abantu n'ekibugumiikirize okuva eri nze abaagalwa nkuza ennimiro zammwe ne zidda bujja mbawa amasannyalaze okuva mu njuba abaagalwa nkuuma sseŋŋendo na ttimba nga eri mu kibugumiikirize ekituukiridde era ekisaanidde abaagalwa nkola ebintu bingi naye waliwo ab'amaanyi abali mu mawoofiisi mu baana b'abaana b'abantu abaagalwa bazze bansomako okumala ebbanga ddene era nga kati basobodde okubeera nga bakkakkanya n'okubeera nga baziyiza amaanyi gange weebuuze nti nsobola okubeera nga nfugibwa abaagalwa mugenda kubeera nga muyita mu biro oba mu bulamu mu nnaku ezijja mu maaso nga temukyandaba mutandike okubeera nga mwebuuza enjuba yalagawa mukitegeera abaagalwa abaagalwa kino kiruubirirwa baganda bammwe abatudde mu gavumenti ez'enjawulo bamanyi kati engeri gye basobola okubeera nga baziyizaamu amaaso gange okusobola okubeera nga gatuuka eri mmwe abaagalwa ndi kitonde ekikuumibwa okuva eri mmwe abantu bano abatudde mu buyinza bamanyi nti nzuukusa abantu bangi era mu ngeri eno bayagala kikome bayagala babeere nga babafuga mukitegeera abagalwa mu ngeri eno balina satellites ez'enjawulo ze baateeka era ze batandise okubeera nga bateekateeka basobole okubeera nga baziyiza ekitangaala kyange okusobola okubeera nga kibatuukako mukitegeera abagalwa enkola eno emanyikiddwa nga photoshopping mu tekinologiya era nga enkola eno esobola okuziyiza amaaso gange oba gewandiise raises oba ekitangaala kyange okusobola okubeera nga kibatuukako mu ngeri eno mujja kufuna obunyogovu era nga mujja kiraba mu ngeri gye kijja okukosa ebimera byammwe naye nja kugezaako okulaba nga nkozesa amaanyi ag'enjawulo mu nnaku ezo nga sirabika mukitegeera abagalwa mu ngeri eno mbasaba omusana we gwaka mugendeeko wabweru
muwulirize ekiwuumiikirize ekyange ku mibiri gyammwe. Abaagalwa, ekiwuumiikirize ekyo ky'amaanyi nnyo okusinga ne kye mulowooza. Abaagalwa, ekiwuumiikirize ekyo kye mbeera mbataddeko gabeera mayengo agabayingira. Y'ensonga lwaki mwetaagisibwa nnyo nnyini ddala mikwano okubeera nga mugenda buli lunaku muyoteko. Amayengo gange gawonya. Mukitegera? Naye mbasaba muleme kutya kubanga tebagenda kubeera nga banziyiza nzenna. Kubanga ndi w'amaanyi. Naye tebajja kukoma kulekeraawo. Tekinologiya yeeyongedde. Era nga kati batandise okubeera nga batuukiriza enkola zaabwe. Nga bakozesa ze bayita weather control ne future storms. Zino baziyina mu ngalo zaabwe. Mukitegera? Mu ngeri eno, wandyebuuza nti ndiwo lwakisa lwa tekinologiya? Kino lwaki kikolebwa? Abaagalwa, kino kikolebwa kubanga gavumenti zammwe ziyagala kubafuga, ziyagala zibafuge buli kintu kyonna, ziyagala zibeere n'abantu abali awo abateeyubula nga ba stagnant. Mukitegera? Bayagala bakuumira mu buzibe. Mukitegera abaagalwa? Bayagala buli kiseera babateeka wabwe babayeetaaga. Bayagala babateeke mu kakunizo kaabwe. Mukitegera abaagalwa? Mu ngeri eno umbuli we mubeera mu nju zammwe ne muteekako TV babeera babafunye kubanga ekyo kye beetaaga. Mu kulaba TV zaabwe babateekamu empandiiso. Muwulira? Kankiddemu. Okulaba TV zaabwe babateekamu empandiiso. Kwebyo eby'amakulu n'ebitali by'amakulu. Mukitegera? Mugezeeko okulaba nga mulaba omuzannyo gwe bazannya. Mukitegera abaagalwa? Mu ngeri eno muyina ekisumuuzo mu nda yammwe okusobola okubeera nga mugaana enteekateeka yaabwe. Abaagalwa, njagala mufuna okutegeera n'okumanya nti gano ge mazima. Era mufuna okutegeera n'okumanya ku kigenda maaso mu nsi. Okubeera nga bakwata n'okutetenkanya embeera y'obudde, abaagalwa bazze bakikola okumala ebyasa n'ebyasa eby'emabega. Mukitegera abaagalwa? Kino kizze kikolebwa. Era bazze batonda embeera ez'akasandali mu biro eby'enjawulo. Mukitegera abaagalwa? Mungire no webuze, bako sani. Lwaki bakola ebintu bino mu nsi ez'enjawulo? Ndoza mutandise okubeera nga mulaba akakunizo kaabwe okwetoloola. Tornadoes ez'enjawulo oba amazzi agabimba oba ekisoke bazze batonda ebisoke bino ne bisaanyaawo ebibuga. Bazze batonda ebbugumu mu nsozi
nezivamu umuliro. Mwishitegira. Mama na timba aine dobozi. Na ye, okubeera nga batetenkanya omubiri gwe kize kikolebwa okumala ebbanga. Abagalwa kye kintu kye mutasobola kubeera nga mulowoozaako nti kikolebwa. Okusobola okubeera nga bafuga embeera y'obudde. Naye kibeerawo abagalwa. Kibeerawo. Weekiri. Enjuba ebadde ebalemeredde okumala ebbanga. Paka onako olwaleero. We basobodde okubeera nga bafuna tekinologiya asobola okubeera nga akosa nange ng'enjuba. Mukitegeera bagalwa. Mu ngeri enjawulo, nsaba oteebereze. Omwana atagenze wabweru kubeera ng'azannya ku lw'enkuba etonnya badde efeddemba olunaku lwonna. Omwana oyo mwesanga nga agenze katyuni ku TV eriko katyuni. Nammwe abazadde bennyini nga yemu mbateereddeko TV eno. Naye katyuni oyo alimu obubaka obukweke obwo obutambulira mu ntegeera y'omwana w'omu y'abaana bammwe mu nsi ey'obwa Nnaalongo oba mu ntegeera y'obwa Nnaalongo gye muyita subconsciousness ey'abaana bammwe. Mukitegeera, kati kitegeeza nti buli we mubeera n'ennaku ennyingi nga enkuba etonnya ng'abaana tebagenda kuzannya katyuni naye ajja kubeera nga bamulaba nnyo. Kino kigenda kubeera nga kigatta ku ntegeera y'abaana bammwe ebuziba mu ntegeera yaabwe ey'obwa Nnaalongo bwabwe. Kiba kitegeeza mu budde obwo abaana bammwe babeera bawandiikibwa. Mukitegeera, y'engeri gye bafugamu abantu. Era kino bakikolera ddala okuviira ddala ku migi gy'emito. Abagalwa, bino bye twogera si kugereesa. Bino bigenda maaso era nga bizze bigenda maaso mu lugendo lwammwe. Bya ddala. Mukimanye nti bigenda maaso era bibaddewo. Era tubasaba mufune okutegeera n'okumanya ku byo. Abagalwa, mujeko TV, turn off your TVs. Mugende wabweru, munyumirwe empewo, munyumirwe omusana. Newe gubera teguliyo. Kukadde ako musana nga guvuddeyo, abagalwa, muberebu muwa munange. Mugezeko kubera nga mubera. Mumayengo gange. Amayengo gange gaonya. Mukitegeera bagalwa. Era we mukola ekyo nange mpulira nga mpereddwa omukisa okukola ekyo. Muyogere ebigambo bino n'abalala. Musaasaanye ebigambo bino. Leka abangi bafune okutegeera n'okumanya ab'emikwano gyo n'ababeetoolodde balirwana abammwe bamanye ku bigambo bino. Mubifuule amagezi aga bulijjo. Mubamanyise nti embeera y'obudde emanipuleetingibwa okusobola okubeera nga babafuga. Mukitegeera abagalwa. Naye mbasaba muleme kutya ku nnaku ezaakazigizigi ak'enzikiza nga ekitangaala kyange kiziyiziddwa. Mbawa omukisa, nja kuyakaayakana mu ngeri yonna esoboka era nga wenze nkikola akaseera konna. Nsigadde nze Amayengo g'enjuba.
atendereza bagromiswe o ekitafetonda ne mama namgereka abawango bwangwa mu buwangire bwabo Katonda atudde munda munze alamsa katonda atudde munda mugwe akome